Omukoro ogwanjula yaliko omutendesi w'Ondupalaka FC Alani Kabonge ng'omutendesi wa kirabu ya Entebbe 5 Stars FC gwabadde ku kiseera kya Kataka Enkumba nga gwakoleddwa omuwandiisi w'ekibiina ekiddukanya omupiira gw'abamusaayi muto ekya Uganda Youth Football Association Shafik Kigongo. Emirimu gya kulaba eno kulaba nti bakola obulungi. Kujja kusanyuka kulaba. Nze mupiira sirina mbuzi. Nze n'obuvunaanyizibwa bwa ttiimu eno. Kuwendi na ye ngenda kubamba wa part time ngenda kubanzitia busi nga kakati sawa zino ndile kichala bakochi weba ngenda bazi mbira bakochi nze ndile kichala mpira ngenda kujia busi nga ngaba yule kichaza zange piri nga ngenda ngabumu Olivani mabano baya anju dabe Entebbe Airways ngaba vujiriza abo ukuntika bagendo kubateka mwensimbi Nyambi nti katulale baba sumu siza bagenze kuleve dako Ate n'ekirala batandise bulungi liigi nti balina abafujjirizi nti ebimu bijja kubanguyira nga balina abafujjirizi lwaki babadde bayizi abawuliriza enjiri ebadde ebuulirwa biruubirirwa byaffe ngaawe bajja batusomesa bakama baffe abafofa batugamba omuzannyi omu asobola okukyusa obulamu ow'abazannyi banne wamu n'abamutwala wamu ne famire ye Omukolo gwakomekerezeddwa n'okwanjula abazannyi 20 Entebbe 5 Stars FC ezannyira mu kibinja ekyokuna mu disitulikiti ya Wakiso beegenda okwesa sizoni etandika.